Omukolo gw'okutongoza ekisakaate kya Nabagereka eky'omwaka 2025 gubadde mu bimuli bya Bulange e Mmengo ogukoleddwa maama wa Buganda Sylvia Najinda nga guno gwetabiddwamu abakulu okuva mu gavumenti ya wakati ne Mmengo, ssenkulu wa kampuni y'ebyempuliziganya ya MTN Sylvia Mlinge, wamu n'abaana b'amasomero mubadde nabo ekisakaate kigenda okubeera eky'omwaka ogujja abajanan schools. Kino kiddiridde okuddawo omukolo gw'okuwanyisiganya engoma okuva mu bayizi b'essomero lya Homes Darling ewaali wakubiddwa embuga y'ekisakaate ky'omwaka guno, ng'eno bagikwasizza abajanan secondary school okuva ebombo Kalule, ng'eno ewagenda okukubwa embuga y'ekisakaate ky'omwaka ogujja 2025 wakati mu ssanyu. Nabagereka nga tannaba kutongoza kisakaate kino asoose kweyanza aba Homes Darling ewali embuga y'ekisakaate ky'omwaka guno olw'okuteekateeka ekisakaate ky'omwaka guno, bwatyo n'asaba amasomero gonna ekisakaate kino we kizze kitegekebwa okusigaza omusingi gw'ekisakaate kino. Nabagereka ng'asinziira ku mulamwa gw'ekisakaate ky'omwaka ogujja 2025 agamba nti kwanaganya obuwangwa bwaffe ne tekinologiya, agamba omulamwa guno gwa kuyamba nnyo abaana ba Buganda okutumbula ebyobuwangwa n'ennono wamu n'abo abasangibwa ebweru wa Buganda era bwe tunakikatiza nga bwe kitali kya Baganda bokka. Nabagereka agamba nga bwasoosowaza ennyo olulimi Oluganda mu kisakaate kino, yadde ng'abasakaate abamu bajja tebalumanyiddeeko ddala era ng'abasinga obungi bavaayo mu kisakaate kino nga bayize olulimi lwabwe olunnansi. Nabagereka wano wasabidde abasomesa mu masomero gonna mu ggwanga obuteesibwa mu kusomesa baana lulimi Luzungu lwokka, wabula bafeeyo nnyo okulaba nga basomesa n'olulimi lwabwe olunnansi kuba luno lusuuliriddwa nnyo ekisinza okuwabya abaana. Mu kino Nabagereka agamba nti kino singa minisitule y'ebyenjigiriza ekitwala ng'ekikulu ennyo kuyamba nnyo emiti emito okutangaza ebiseera byabwe eby'omu maaso. Nabagereka wano wakowoledde abazadde b'omu Buganda okuwaayo abaana baabwe bonna beetabe mu kisakaate kino ky'omwaka ogujja 2025. Omugenyi ow'enjawulo ku mukolo guno ng'ono abadde ssenkulu wa kampuni y'ebyempuliziganya ya MTN Sylvia Mlinge agamba nti wakati ng'ensettukira ku misinde egyayiriyiri okwanaganya tekinologiya ku buwangwa n'ennono kiteeka essuubi mu biseera by'eggwanga eby'omu maaso n'omwenkanonkano mu bintu eby'enjawulo. Mlinge era agamba nti mu kaweefube w'okutumbula tekinologiya mu ggwanga nga MTN bakiraba nti kyankizo nnyo okukolagana ne bannamikago ng'obwakabaka bwa Buganda mu nteekateeka ez'enjawulo. Aba MTN bano era bawagidde ekisakaate ky'omwaka ogujja 2025 n'ensimbi za Uganda obukadde 5.5. Abajanan schools abagenda okutegeka ekisakaate ky'omwaka ogujja, omukungu Mike Kironde okuva ku Janan schools yeebazizza Nabagereka olw'okuddamu nate okubawo okutegeka ekisakaate kino era ng'ezimu ku nteekateeka ze bategese mu kisakaate kino baakuyambako nabo abaana abateesobola mu buli ssaza nabo okujja okwetaba mu kisakaate kino. Tulina abaana abava mu famiri ezitesobola bulungi naye ng'ate ebintu bino babisubwa, twekutte tugenda kuwaayo obukadde 10 kuyibwayo okubanga Nabagereka Global Foundation eronda y'abaana mu masaza ag'enjawulo alabika nti famiri zaabwe tezandisobodde. Oluvannyuma Nabagereka atongoza ekisakaate kino wakati mu ssanyu. Tulawo ekisakaate eky'omulundi gw'18. Jessica Nakavuma, Karen Achibule, Delta TV, Amasukuru.